rivers of fire that I failed others to cross. You made me walk through. You are the unfailing God. Ngabyo nebyange byesibye nga n'emikwano gyadduka luli. Nasigaza kimu kuyita Katonda. Embeera ng'ekaye nnyo nga nakuzaala teneweredwa. Wesanga oyita omu Mukama Katonda yamba. Neyo bubwe yali ng'embeera ekaye nnyo. Yasigaza kimu yayita Katonda taasa. Unfailing God, deserving God, my loving God, to you all things are possible. Then etukanya kyemanya agenda kutuuka ewo because namugambye nti bw'oyogera ne ddiini you can ask for a dead year ukifo ky'okugyamu olubuto gwaggwofe because there is life after here. There is our life after everything. Ebyo byonna by'olaba nti obuzibu oliko sigwasoose. Abantu bafuna ebizibu n'afuna olubuto taata walwega mama n'abazadde waka bamugobye gwe tonategeerwa abazadde banaakugoba n'amala n'azaala omwana ate bw'amala omuzaala ate n'amwagala nnyo yoneva no lyekiri obadde olina lyokka n'ampuliriza bange. So anytime bajja mu ofiisi yo. That was good. Ng'ogenda kati ofuka omusajja kati nkulaba. Naye obuvunaanyizibwa bwe okyalina bungi. Wano mu kampeyini wansuubiza buli kimu. Emisomo gya counseling tulina okugivunanga. Buli almost buli semester buli after month. I was reluctant in that. Olw'okuba nti bo bw'oba bagamba beeraba ng'abakulu. Your office is facilitated. Sente ku guild mulinako sente zammwe zijja straight ku office yo. Zikolaki? Kwaira ate ffe tuve ku gina emimwa ate tujje tubulira abaana nti temutandika kwema kulya ku bawalaku n'abalenzi. That's still your role. Ekiwunyindi wakoze bulungi ne wakoze bulungi nga it's late. Kati simanya abo baana abato babazibu. Oyinza n'okuddamu kubuuza nti ayiti yalugyemu. And eby'okulugyamu it's double way. Obulamu obusigaza tobusigaza. Oba kitegeera. It's a very big issue. Abazadde abamu tebamanya. Asobola okukujja n'alaba ng'omwana we alinga luti ati n'alowooza nti oba yunivasite na kye yamukola. Tuyongeramu amaanyi. Kati ddiini kirabika ndowooza nze abadde oba reluctanti kati ba n'abantu tujyewo eky'okulowooza nti bantu bakulu. Nze kye ndaba that's my age. Tujyewo eky'okulowooza nti bantu bakulu. Kati tuddeyo tuba handling ng'abantu abakulu ate nga baana. Baana. Ebintu ebimu tubayigirize nti yaddoole bw'oti ne bw'oti. Yasamu tricks wabweru. No, it's very okay. Bagenda kukora kinu bakudye ku tuition iyo. Bagenda kukora kinu bakufuna esobozi bakusundewo. My office is open. Actually, nina ne ba professional counselors. If you organize, mukole seminar. Zonu zika haba kata haba hostels, musuwa nukupa uvira na vune ichiro. Can even have it as a session ya campus yon naba. Walo baba lenzi, we do that guidance. Teba bimanyi, witaga kukubira hao. Mali inga anta adefe bala alo baba. Kati unu kubira hao, no mogo, wano todde, no wano todde, no todda yo, no todda yo. Paka yivali bambi kono jafe ulonji. Okay. Hey, weba linyo. Nyanza. Kari, wendi wano. Uzi vucho na chona, jangu kulave. Kali Mr. Kali. Kali. Mama. Mama zenu cha. Wawe nakolera ensobi mu kubakuza.
nze njagala ombuulire kiki kye saakola nga maama. Saabatuuza ne mbabuulirira ng'omusajja bw'alina okubuulirira abaana be. Kiki kye saabagamba ddi? Bwe mbaseera bijja nabatuuza ne mbagamba nti obulwadde gye buli. Baana bange nabagamba mwekuume, abantu balwadde. Gw'olaba ng'alabika obulungi oyo y'asinga okubeera omulwadde. Twekuuma tusobole okubazaala nga muli balamu. Nammwe mubeere balamu, mubeere n'obulamu obulungi. Naye kiki ekiba pushinga okukola ekyo kye mutalina kukola ddi? Sirina mwana gwe nazaala, nefuna sirina lunaku lwe nafuna lubuto. Nesigenda mu ddwaliro okwekebeza. Taata wammwe twagendanga ffenna bamenyi kasimuleka mabega. Abakazi bajjanga nga tebalina basajja baabwe. Naye wange twagendanga ffenna babiri. Okukakasiza ddala nti tuzaala abaana abalamu. Omwatuuka okugemesebwa. Namagemanga tebekinga shuwa nti buli omu amala yageziye. Musobole okubeera abalamu. Buli muzadde abeera mu ssanyu ng'azadde omwana mulamu era ng'omwana we amukulisa mulamu bulungi. Kiki ekyasindiikiriza Kevini okugenda n'omuwala ng'akiva mulwadde? Bagenda naye. Natafunamu yadde okwekanga, yadde okusanyalala nti singa ngenda n'omwana ono nga mulwadde, ngenda kufuna obulwadde. Tukuze tuli bamikwano n'eyo famire. Ng'era sirowooza nga yina omulingo gumu nti be bagenda okuleetera obulamu bwaffe okusala. Sirina lwekwe ngenda kera ku makya ntunuulire Kevin ng'akolola kale akafuba akabi. Omami, Kevin agenda atandika eddagala gye abeera fayini. Okkiriza nziko omwana wange? Nedda mami. Okkiriza mama wange ende bwaki? Nedda mami. Tosobola kukkiriza nga kintu ekyo okubeerawo mami. Mpulira ebintu binsobedde. Tebintu ki ebikusobedde naawe? Bino ebyokusoma, bino ebyalo. Mpulira binzitoyeeko. Kkoosi mpanvu nnyo, erimu kino, kola kino, kola kiri, biki. Kwegamba mpulira ng'enzitoyeeko nze ngaazi. Tekuzitoyeeko, Mpulira nga naatera n'obbivaamu ebyokusoma bambi biveeko mbireke. Eyo. Ebya ddala. Tokikola ekyo. Mpulira binsuseeko kale. Naye nze ngamba oba okuviirako ddala ku by'okusoma, lwaki tonoonyayo okukoosa endala? Enaakwanguyira okusinga kweno. Kati nga kkoosi gye ziri. Nze mmale mpulira nga saabitegeera bulungi, nga mpulira njagala mbiveemu. Nedda nze ngamba oba oyogereko n'abakulu olaba basobola okufunayo okukoosa endala gy'osobola okukola daani okivaako. Tolaba? Gezaako oyogereko n'abakulu olabe. Njagezaako ndabe naye. Si byangu. Kandabe. Kale. Mami, I've been fighting so hard. Mami, okuva we nategeera. Okuva amba we yagamba Afia mami. Afia najja n'ambuulira n'angamba amba amugambye Alba mulwadde. Tugamba ali mu kweyagala na Kevin mami. Mami Alba. Mami Afia yakugamba. Mami we twagamba mwakola ki? Mami nange ensaasira. Bulijjo mwana olutalo nga ndimu bwomu. Bwe maama wange toliwo okunsapootinga. Tadi taliwo okunsapootinga. Mami
bwetwa jane tukugamba kapi na yagala album album ready man nami wangamba juzi navuge moto kanenge na nemba lumba ku vacation jana ali balaze man wenaja nakugamba ati uye mani wanzi na mwuchi wangamba kapi ni wava wange sirina kudamu mulingiriza sirina kola kudamu kola shi mbwere wadanga mwukumku basi kunyumiza ana I love my brother. And I have been fighting so hard without your support. When I went on the Mungamba, the money, the Nagandi movie, I still remember Baba Wanga, the Kida Womuning, and all that stuff. But forgiving and I go up, up to now. Makapusa was saying, my mom, you tell me where I was. What then? All I wanted is you to believe me. Say at least one please that why if we need one year for none to have any jet who judges you what I will give in mummy. Mummy, what I imagine your mother will run and no more in my woofa. What was I? What I can not say, brother, or for whatever rather, and I yell up a mulamo, I talk to Lina in a Naja Gala. What am I trying to talk? Cabin movie, the sim. Rokuba, my name, Red. Naomi, my book, I took one for the pulling on the question of the album, man. It was not a chin in it, you fat. Kafini mukumi jasimu asije kumunja tayagala na kumanya kumache manye muno leta chali na jila na jaza kitenza mame mwagala angole sinu kwa vifio kukini za febi ati nike bude asobu kubega ula kubango jimanya balo liba sirimu babela wale munga wale kudaga. Do I even know where he is? Mami, mani mutabani wajali sawe. Kuma na yari mada ya zenda wanenyo. Kepanga lona ye mazo wano. Kufa wena mkubidesi mkabini yangi na daya tu seta wano. Mami sina mula bako. Aliru dawa. Nangi nangi wadge mbubu sabu. Elu weda mani mulingo ina. Mami. Sino chapa chibu dem. Tui na ngeri jetu chizayo mani. Nini mani wa mani na chibu. Nenda mani. Ena tugenda wa mani na utia. Kwa ina mwela ikila chita tacha genda kulohoza. Chicho genda kumungu ina mungi. Na watu za neta dine munga amba ansiri ke. Nene pata kula nami kwa noja mweba katabazi. Na watu za neta dine mami mwaga na ukumpu liza. Sawa no chenjangala okula banga brother wangu alioki. Chenjangala. Sifute wa ngenda muja wa ngenda muja wa ngenda kubikula ngenda kuno nyabu ni wa mumba ni. Mitu mbani. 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 Diska. Mbani. Mbwa lukina diska doryoza. Aba tu katia kwecho, narala, nakinda. Chitana kwa semani. Mani, mwende siri wa mwagenze kukambasa. Katembera jina mwese, mwende sisubila njesoro mwupu sana. Chitandila kansla ya mwese. Kansla, ya lese, Aba. Oba dewa. Mami, mwende kwa university. But no, this is not accepted sigenda chikiriza. Jessica, you're not supposed to behave like that. Teli muntu agenda kutegeera mutowo ngagwe. Naye mami, nabadde nva ku hostel. Alba mwenyini nangamba yewulira bulungi era agenda kujja. Nga talina sayinzi laga nti kiziiko what week. Kuba osobola omutegeera omumanyi nnyo. Naye badde yeebisa ate nga ndi ku bwangu nadde saagala kumisinga lectures. Kati saamuwadde budde naye nengezaako okkubira kasa ne mulamba ajja alaba embeera gy'alimu. Mme also called you nga simanyi nti nno kijja waseninga bwe bati. No, tekisoboka kwe kubaba nkafaananye essaawa zino simanyi na mwana bw'ali kati essaawa zino. Teri muntu ti amubaddeko. Obadde wakaja.
Nakaja. Can you imagine? Evi bie njogerako. Katigolo oza muya ulirate. Alavida dalanga tulinga wa stani. Tetumo fako. Tetumo la vidila kwegamba vulichimu. It is too much. Mami, wabadi gundi presentation lecture. Singa sobla kumisinga. Meranzize. And she's going to get better. I try to understand you, Jessica. Nainja galon tegele on my point of view. You are the eldest sister. Chitegeza achi. Buvunaniziwa. Umwana yena uli wabela omukuru. Abana obuvunaniziwa butekinga kaya. Eliba tobe. Kuomutegeza. Katiza wemba siriwo. Nyamba. Be there. I know you are trying. I'm not complaining. But I'm trying to show you that we can lose her. Daddy, I have done. Now, Nyombe, Saturday, only Mukunyombe, Saturday, Montegera. Jessica, I've been there, and I'm on Sanze one. But you're complaining as if you don't know her stubbornness. I've tried everything. Nayera, you guys, Muluano, mum blaming a man. Nayera, just coach money to Olina Omze, William Mutuabanga, Kuninyako, or Tulagan Tetukutegera. We are not understanding you. It is too much for you to ring up a kusosula, but really, bobo chitunulambo chwe tokutwala. Kubanga nze, I'm your mother, right? She's my daughter. Mbakala chenkanyi. Na yungu wachumani niti Alba abadea sobalo kufa. Senga kansata genze. Chitukosa fena. Uwa wengu zensoli. What money when cousins of him of your na? You're blaming me for nothing. That about the one on Amfuma, Natuka no Kuna, and give your school fees, Ngawan paid it up, Ngawan Kuzizok to Kawan. Hold on. Agambiach? Rachaba took away your extent. Mr. Patavans. Seriously, that's what he said? Have you been to Mammy's Abbey and to New Yangambo on the Geta Tangovam Sajamavunga, Yom Chala Limamboga? It is okay, as long as I get my peace. Seriously, Mr. Katabaza, to send Okula and Gida. Only the river Gambia in the wood. Catch your gambles. To gain a mop is lavish in depth. Eh, with a mammy. Gobolisa, what Tatiana Tatiana, no man or Golo was Angach cool. No, so much as some wrote and they say, a mammy sick tandica. I go game as Zima. Buli kasente kwa ino kakwata no kawatatiana. Buli chirunji wachiwatatiana. Nze nonde kao. Kati ochimanyi ntino. Bubaba gamba bamaze banga wanunga tebamulaba. Eh? Remember ya kamalo kujo kuno na sente waka. Kati ufundi kilo gambo. Mfundi kila ngamba. Mami omwana lekera omono nera kwa sente ocho sika kubanga mwanao. Mkolenti. Kukolotia. Nango ino kubako chonkolera. Chichi sako ya business. Business chie. Mami vyo nabi fabiafa nebigwa o kati deni notandika afresh. Kati wadoya gala. Owa secho. Nange nzira yu kusoma. Kuzenda kukana kwa kusoma. Mwenyini nini kwa wera lusa na uga moko yu kusoma ya gala kola. Nihana ne kuteka musa ene kwa business okole. Mami business zifa. Biafa. Kati biafa ya gala chechi dako. Echi dako. Lelo tuva anonga afunya admission forms. Era sina kila kyengenda kugamba. Oyagala kuddamu okusoma. Tugende wa dean tufuna admission forms. Sikuyina ko buzibuka sobanga uchoko. Kubanga kyenyezo okulaba. Ntiba na abasoma bofaako. Uliye. Bisa kufanako. Muchi. Sako za business. Nebigwa byafa. Mami tetugenda kubena mu luyimba. Kati uli yango yagala kusoma. Yes. Gendo bikole. Ati muchibanga munanga abasoma be bakola ki? Abasoma be bafuna sente. Sikuyina ko buzibuka. I'm going to do that, mami. Sikuyina ko buzibuka. Gendo kolecho ula choyagala, utandike vyo kusoma, udimu usomi. The scene of zibu. Kati tuambuke. Tugende tufune, go on the admission form zi. Tugende te wali buzi. Of course, tugende. Tugende. The scene of zibu. Tugende. Tugende. Labe, unajiene. Hello. Mami Kevin. Hello, I'm so excited. I'm not sure if you're a good person.
Mutu fukati nchitege ndo ino tusisinka na abantu na inga vya more than sisters. Thank you. Kuhanga katichenda li, utiwe mba nine chizi munga siri imo. At least mami Kevin's work done will be there. For you to be here in the hospital, emiaka jetumaze fena, you know, is it 23 years? Mutu fuji province. Ukubele umwe sigwa, omutu mna sigenda kuiwa, sigenda kudisappointing. Thank you. Thank you. Omwana omulabye kwali bulungi. Webale kunsasula. Webale emyaka abiri mwesatu gye tumaze mukyala katabazi. Onsasudde webale. Webale mukazi gwe. Emyaka gyonna gye tumaze ekyo. Gwe wandibadde onkweka ekintu ekyo ng'oli mukwano gwange. Tulya kimu. Ky'olowooza kye ndowooza. Gwe olwala ndwala. Mukyala katabazi. Mu bantu bonna bonna be mbadde ndowooza bwe nasasobera tesobola okukola ekyo. Wazaala ng'omwana asooka enzaala. Nozaala okubi enzaala. Nozaala okusabi enzaala. Bw'ofuna olubuto bw'oyoya akayembe ng'aleeta. Bw'oyoya nga nange njoya. Bw'oyoya ekyennyanja ng'akireeta. Mwe mubulwa ssente. Omwami wange ng'awabwa. Ffe bwe tubulwa nange mukutuwa. Naye kiki kye ninakukola mukazi gwe ekikutuusizza ku ekyo. Okusobola okuntuusa ku ekyo mukazi gwe. Kyekigenda okufa nga seera bigene kigenda okunyingiza ettaka essaawa zino. Olukuba tolina mwana mulenzi. Bwe bujja bwabadde olinako nga simanyi. Nakulabangako esasasasa nnyini ojja wesasasasa. Kumba ompalanira muli munda nga simanyi. Ojja onneefuulirako muno oli mukwano gwange. Ky'ogamba emyaka abiri mwesatu gy'omaze wandibadde okola ekyo ekintu. Buli kimu wakiŋŋambanga. Mu byonna byonna by'ozoŋŋamba. Ekyo kye kyakulema okuŋŋamba nnaze mukyala wange. Wandituuziza n'oŋŋamba munnange mama Kevin. Wandituuziza n'oŋŋamba munnange mama Kevin. Wategedde. Tuli balwadde ffenna ne famire yange. Kyakulema okuŋŋamba nnyabo. Mu byonna ebinene ne waŋŋambanga. Ekyo kyali kinene nnyo. Okukulema okuŋŋamba gwe ne bbaawo. Omwami wange asse nga tewali mulwadde. Alba ye mulwadde. Mulwadde musujja. Mulwadde musujja! Ky'ogamba obulwadde bwo tobumanyiiko. Tokimanyi nti muwala we yavudde ku jjagala kye kyamuleetedde okumukuba ku liri essaawa zino. N'omukkiriza ne yeeyagala ne mutabani wange nga tokimanyi muwala we mulwadde. Mukazi gwe alina obutemu obubi ky'ova olaba bagamba omulwadde gwa siriimu wategeera nti mulwadde awo essaawa kireka. N'osalawo otya omwana wange gw'okitegedde nti mulwadde muwala wo. Ne mwekobaana ne famire wo wenna mwenna mwavundavunda dda mwaggwayo. N'okkiriza beeyagala ne mutabani wange gw'okimanyi. Oba okyali mukwano gwange gwe. Era mba kyakuyita maama w'abaana bange kuba mwe mbeera ab'emikwano. Abaana bange baana bo n'abo baana bange. Awo kijja kitya maama munnange omulungi abibiita munnange akuza abaana ba munne. Nkiraba oli hyped ekitegeerekeka obusungu olina bungi. But are you aware Kevin namumiitinga ne mubuuza are you dating my daughter mweyagala n'angamba there is nothing going on they are just friends muwala wange n'ambuulira there is nothing serious going on ne ndowooza ne mbabuulirira ne ndowooza bakitegedde ne mugamba anything wants if anything happens mumbanga mwina kyemutwala mazo please tell me and be open ne bannimba kati serious onenye otya kiki kyogezaako kugamba ndi mutemu ndi biki I mean sikutegeera nange ng'omu ekitegeeza obadde okimanyi bulungi nti buli babadde lwaki tewaŋŋamba omwana wange bwetandikutegedde nze nandikutegedde ne mutuuza n'ategeera nze maama we lwaki tewaŋŋamba mukyala akatabaazi lwaki tewaŋŋamba mukyala munnange okunzitira omwana ng'olaba tosobola kuŋŋamba ku muwala wo kaloketi kakubira mu kisenge eyo mu ddwali nti mutabani wange teyamusize lwaki omanye enkolola gyakolola mugwe ayinza okukolola nga woli n'osigala wawo tosobola kuŋŋamba nti eyo enkolola gyakolamu n'ensinda gyasinamu nti oyo mulamu yavunda dda n'amagumba gagala kunkumuka kitegeeza naawe mwaggwayo dda kyolina mwana mulamu kisobokera ddala okunenya omuno ng'eyo embeera togibeeramu n'okwogera byonna byensobola naye olaba obulumi bw'olina tonaba na confirming tyoba Kevin omulwadde naye olina obulumi
obwo bulumi bwe wandisinziddeko n'olowooza nti nsobola okukkiriza seriously nga ndi mukwano gwo kituuke ku mwana wo. I took the initiative ne ngenda ne ntuukirira Kevin kozi mutwala nga mwana wange ne mubuuza ne mubuulirira ne Alba ne mugamba. So if they lie to me ne bagezaako okunnima okuguba kutya omusango gwange nga ngezezaako okulwana ng'omuzadde mukyala Katabaazi. Nze ekibuuzo kyange bwe kiri wategeera nti oli mukwano ne mba omulwadde ne famire yo yonna. Kiki ekyakulemesa okujja ewange n'otuuza n'ongamba maama Kevin ni munnange fotulaba wano twalwala dda ne tubeewala omwana wange ne siddamu kumukkiriza kujja wammwe nabo abako n'obaggalira ewuwo nga tebasalakuwo okujja waffe lwaki tebaŋŋamba? Maama Kevin, nkukubira ekintu kimu. Oli mukyala, olunaku lusobola okukya tolaba nti oli mulamu ne weekebeza nga walwadde naye nga tonnaba noonyaako. Wulira omulogonda mukazi gw'olimu bulijjo simanyi nti oli mubi nnyo bw'otyo ekitegeeza watwagaliza dde okulwala nga munnange tetukulwala ogenza okulaba tetukendena tetukinako kyetubeera n'osalawo ogambe osindike muwalawo ajja atulwaze bokeera ku makya n'ogenda mbaawo najja nakugamba munnange mukyala ndi mulwadde mukyala Katabaazi mbaawo nakugamba ndi mulwadde osanyuka obadde onsuubira kusirikira amannyo munnange weebale nnyo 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 mulawo kyeyakoze mutabani wange. Nze nakutegeererawo gwe omutima gwe oguvundu gwe era kyogola abagamba omulwadde wa sirimu gwategeerera nti mulwadde awo ekisawa kireka wavundavunda dda n'omutima gwavunda dda ne bawalawo bonna ne bbaawo kimukyalina kisana. Rivers of fire that I failed others to cross, you made me walk through. You are the unfailing God. Nga byonna ebyange byesibye, nga n'emikwano gyadduka luli, nasigaza kimu kuyita Katonda. Embeera ngikaye nnyo nga nakuzala tendeweredwa wesanga oyitomu Mukama Katonda yamba ne Yobu bwe yali ng'embeera ekaye nnyo yasigaza kimu yayita Katonda taasa. God, deserving God.